This is Uncle, my name is Nana, sit back and enjoy. I'm gonna make it.
Thank you.
I'm gonna go to the hospital.
Nteekateeka zonna ziri tayari, twamaze okuteeka ekifo kyo kyakuteekebwa te Rwanda, naye twamaze okutuukiriza byonna ebitwetaagisa, twawandiikira poliisi n'abateesiteesa abalala bonna bonna, naffe tuli mu kweteekateeka omuziki gubeere nga mukwafu. So olunaku lw'enkya twesunze tubeera ekwanira bulungi. Aku nkwamuzizi kati ekikulu olunaku lw'enkya kigendagenda maaso kubanga ebiyitiŋŋana ebyo tuwulira nti tekinabeera ku nfamuli abakumi ku poliisi tebanafuna bbaluwa. So kwetunene twawandiikira poliisi tebujuddeko nga batugamba nti waliwo bitatuusa wewaawo tubadde nga tubituusa ne ku mulundi guno tubituusiza ate nga tumanyi nti tugobera amateeka feera essuubi lyaffe so tugoberedde buli kitwetaagisa okutuukiriza nitukituukiriza era tusuubira nti ne poliisi ejja kujja tuwa obukuumi bwebanga ddala egoberera amateeka.